Weegendereza abantu bano wammanga kubanga ebiseera ebisinga okusinziira ku bye boogera ne bye bakola baba tebakwagaliza birungi. Abo mwe musibuka abalogo era omuntu ayinza okukola ekibi kyonna kyonna. Kati oyina okubabeeramu n'obwegendereza. Ekisooka, omuntu yenna akulondalonda nga buli lw'omusisinkana awoza ng'onyirira. Yemmwe mwakola ki okunyirira bwe mutyo? Sente mwazijja wa? Olifo olaba ki? Laba ettama, laba entambula, laba nga buli kaseera ayogera bw'atyo. Tolowooza nti ayogera lwakuba musanyufu naye abantu bwe batyo abeera ayina ekkonda ku mutima. Omuntu gw'oyina okwegendereza owookubiri y'oyo akusigamu olugoye olukadde ate ng'olina engoye ennungi oba akimanyi nti oyambala bulungi oba olina ssente. Olumu babeera bantu bakulukulu n'agenda n'akuwa kigomesi, n'agenda n'akuwa kisikaati, n'akuwa ekiwale, n'akuwa kitawulo, n'akuwa ekisuuka, n'akuwa ekikubiro nti mwana wange nkuwadde ekikubiro oneebikkangako bw'onaawuliranga empewo nga weebikkako mwana wange jjajjaawo akuwadde, ssengaawo akuwadde, kojjaawo akuwadde, omanyi kyakuweereddemu? Omuntu owookusatu gw'oyina okwegendereza ye muntu akubira essimu buli kaseera naye nga buli wakubira essimu akubuuza oba oli bulungi, oba mukyala we ali bulungi, oba abaana bo bali bulungi. Olumu ayinza n'okugamba naloose nga wamenyese okugulu, naloose ng'omusota gukulumye, waliwo ali ku kitanda, muli bulungi, emirimu gitambula bulungi, omukyala tangako waka n'agenda, abaana ku ssomero wamazeeyo school fees ate nga tagenda zikuwa. Ekibuuzo lwaki abeera abuuza? Kika ky'abantu abalala b'oyina okwegendereza beba abantu buli kaseera abakutunuulira n'eriiso ery'obusungu. Mulimu abantu nga bw'obeera nabo asirika, tayogera, agwako emirembe, atandika okutuuyana, ajugumira, bwakankana, amaaso ne gamumyuka, kwegamba n'abeera nga yenna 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 tawulira mirembe. Kubanga akulabye, kubanga emmotoka yagirabye, lwaki ebintu ebyo biba bimutuukako tabeera ng'ayina kye yakola? Mulimu abantu ng'ogenda n'obakyalira agenda okuleetera emmere ng'emmere naawe togitegeera, ng'emmere owunya ekivundu ky'otategeera. Yasibye oluwombo n'akola buli kimu kyonna kyonna n'akugamba lya, naye ng'ate ye talya. Lwaki aba talya? Omuntu bw'atyo bw'akuwa emmere fuba nnyo okulaba nti mujawuzaamu, omugambe lwaki munnange ndya nzekka, naawe lyako tulye wamu ng'abooluganda. Akabonero nti nno bw'aba ayina kye yataddemu naye kimukwate. Ekika ky'abantu abalala b'oyina okwegendereza ye muntu gw'oyita mukwano gwo naye ate ogenda okulaba nga mukwano gw'oyo atambula n'omulabe wo. Omubuuza lwaki atambula naye n'agamba eno ensi nnene naye mukwano gwange simulinaako buzibu. Omanyi bye babeera bayogerako kubanga oli amazima gali nti yakukyawa era takwagala. Ekika ky'abantu abalala b'oyina okwegendereza y'oyo omuntu nga yakwogerako ebintu ebibi ennyo, oba omuntu nga yagezaako okutomeza emmotoka, yagezaako okutta, yakuloga n'akola buli kimu kyonna kyonna. Oyo omuntu osobola okumusonyiwa naye tomwerabiranga. Era ne bw'aba yeetonda, omuntu mw'atyo oyina okubeera naye n'obwegendereza. Abazadde mwenna mwenna tuyina kye twategese. Twategese olukuŋŋaana lw'abaana, twalutumye Teens Drop Off Camp, nga lugenda kubeera lwa wiiki. Abaana okuva ku myaka 8 paka myaka 18. Abaana bano tugenda kubeera mu kifo kye bayita Nakate Memorial Primary School
eseta mukono. Ojja kuba otusasula emitwalo 25. Tumale nabo wiki namba. Abaana tubasomese empisa z'omu bantu. Baleme okunyiigira abalala oba okubaloga, baleme okukozesa ebiragalagala, baleme okuzaala nga bakyali bato. Omanyi kyekitegeeza omwana okuzaala mwana munne nga wa 13. Ekyo kireeta ekiwundu ku mutima gw'omuzadde. Omwana wo asobole okubeera taata omulungi ow'enkya oba maama omulungi ow'enkya. Osobola okunkubira ku ssimu 0772-374-437 oba 0759-916-715.